Mr. President. Sebo, nyongero ku kwebaliza Katonda. Omuyingiza kuliga gwa kusatu gwa kunanga tujja wano. Naye kuba timu eno yonna ya Greater Masaka. Sebo, kwebaliza Katonda okuwonya abatemu abo abaali bazze okumalawo obulamu bwo. Masaka yonna Greater Masaka. Iwalaba ango ze wewajia mu national wide tour yewa ipuate kaonge chivina kari kaboni na akalaganti masake cha alichitole era tuchayongero kutambulira awamu akasemba yo ngatuli masoka president abakulembeze kukola mulimo okuva wansi grassroots kukola mulimo abantu baffe bawende mwesubi sebo Mr. President yetu yitire yo omuwandiisi omwera omulwanizi w'eddembe South Africa Steve Biko yagamba nti ekinaayamba abantu baffe okubazaamu essuubi kwe kuba wa amawulire amatuufu n'okubongera okubeera nti tubongera okubabuulira nti essuubi limere kubaggwaamu naye bamanye nti nno obuwanguzi bwabwe n'okubeerawo kwabwe balina kwenyigira mu nsonga zino zetulwanirira ez'eddembe ly'obuntu n'ez'okulaba nti eggwanga likyuka. Omulimu tulekere kulekera president ate nammwe bwe mugenda ku kyalo gye muva oba mu district mutondeyo abantu abalala abasobola okubeerayo ku lw'enkyukakyuka nti ne wotali message ebeere ng'ekola ki etambula. Era sebo Mr. President tujja kwongera okusigala tuwa obweyamu bwaffe okusigala nga tugoberera enteekateeka y'ekibiina kyaffe era nga tugoberera enkyukakyuka gwe oli simbo
wanchuka chuka era okugoberera akore lugoberera kyagulanyo babu waino lyo muyimbi tugoberera kyagulanyi ari ku simbo yenchuka chuka era sebo president akabonero ko bakabonero moyimiride tweyamati tugenda kagoberera kubanga tujino okumatizibwa nokukiriza nti tujja kutuuka mu nsensubize ngo tukulembere era tuli bamatiku era tujja kutambulira mu kkubo eryo okulaba ensi yaffe enunulwa eva emikono gyabo abaagiwamba mu myaka egyo egy'ekinaana pakakati. So Mr. President, tujja kwongera okusabira okulaba nti Omukama Katonda akusobozesa ate oddeyo ku magulu go otambule nga tolina ezo crutches ate tuddemu tuzoganye. Sebo, pozi nakasemberayo ddala Masaka ogimanyi bulungi ebyafaayo byayo. Fabamu omulimu gwe tukoze katwagala deployments mu bitundu ebirala. Kubanga Masaka bye tukoze tubikoze. Abamu twetaaga deployment, ongamenti kati gende alegu, genda mu West Nile, tutambule, tusobole okunula eggwanga. Era nga mu kkola ekyo tweyama nti obujja n'okutambula tujja kwongera okutambula tusobole okulaba nti tugatta ettoffaali eddene ku nsi yaffe Uganda esobole. So Mr. President, tukweyanziza akadde Ssebuko tukwadde wakati mu bubi bw'olina Ssebo President. Sijja kutwala budde bungi ebisinga muto wange abyogedde ono Honorable Kanyike later white man from the East. Yali asoma bwa brother nze nali nsoma bwa father Andrew Kiwano omutegeera bulungi yakolera akayimba kakagoma producer oyo yanayo olugambi naita lutumidde mwana nze okwange kwebaza kwebaza Katonda akukumidde ekyo nze kyenyinza okugamba kyokka kubanga twandibadde tutya twagala na kukiimagininako gwe ttaala yaffe okuva mu buli nsonda ya Uganda katonda nayongera yaffe Masaka Greater Masaka tuli wamu ate n'okusingawo abaali balowooza nti Masaka yaabwe naffe ewakula ennume eraffe nga bana Masaka mmanyi tuli wamu naawe mmanyi sitaani ayagala nnyo abantu nga bawangula kano ke kabonero akalaga nti tuli mu buwanguzi buli wolabanga sitaani nga yegulu omanya nti obuwanguzi buli kuki buli kumpi tegeza kubwanzitwetondera nti waliwo abasere ate tuyinza kumala kwogera ate netudda mu speech naye tukwetondera olw'ekyo saba abantu b'ekyotera mwogere erinnya lyammwe Ssebo President nze walakira George William jjajjaawo nga nze mwogezi we disitulikiti ya Kyotera erinnya nassali Lucy Kyamungu Kyotera ni muzzukulu wa mwami Isaiahwo ekitu naye Kyotera ndi mukyala mukumbo ngowe mpeta era nazze mateeka. So Mr. President, nze Kimera Sebastian ngambira Kalisizo Nook Plug Bearer Kalisizo Lulo era ngono ye mubaka wange Honorable Kirumira Charles. So Mr. President, erinnya Asadi Ali Sonko okuva ekyotera nga mpidde ddala mu ggombolola erinna Bigasa Kansala ate era owakkubo abakulu tugenda kutambula mpola naye muyimirire tuyimbeyoko olutalo oluvannyuma lw'omusookayo pulezidenti amusangewo.
Our power, people power, Chagulanyi, our president.